congratulations, Sanyuka. Congratulations, Ann Taylor. And then congratulations, Uncut Kalakata. A chassis, okuba tuwala munsike. Eyo yenyini watching it. Rachi sikuwa story, no? Atene malani nkuma. Uncut, jolaba. Okusingira ddala njagala okwebaza abo abatulonze abafudde Sanyuka kikyeri abalabi ba Sanyuka ne ba customers olw'okutussaamu obwesige ne batuwa awaadi eno naye njagala era okutwala omukisa kuno okwebaza abakozi bonna aba Sanyuka okuba nti balonze bulungi bakoze bulungi omwaka guno awaadi eno okubeera nti ffe tusinga okuweereza ebifaananyi butereevu mu entertainment si kintu kitono nnyo kiraga nti ffe kati abakulembedde nga Sanyuka ffe nga Next Media tuli basanyufu nnyo okuba nti brandi yaffe ey'omuntu wa bulijjo okuba nti amawulire gonna aga entertainment agagwirawo agakagwawo ge balina okumanya gonna gayitidde ku Sanyuka omwaka guno tuli basanyufu nnyo naye abakozi bakoze bulungi nnyo okuba nti Sanyuka bakitadde ku mutindo ogw'enjawulo. Mu nsi Kenya ya entertainment, ndoza Uncut ebadde ekwata kifo kisooka emyaka nga etaano. Program eno twagitandikawo nga tulowooza nti ejja kutumbula nnyo musical wa Uganda oba okutumbula nnyo entertainment. N'okujja abantu okwogera kuba artists ab'ebweru okusinga. So Uncut ekintu kino ekikoze bulungi nnyo. Nkimanyi nti olugambo lubadde lungi omwaka gwonna bangi banyize bangi basanyuse naye nga bw'omanyi tuyinza kusanyusa buli omu naye bw'ofuna awaadi ng'eno ate kikwongera amaanyi ebitufudde eby'enjawulo nti tugezaako okulaba nti tetwekubira naye tugezaako okulaba nti amawulire tugaleeta nga bwe gali ne twongeramu ne tugezaako okukola ebipya mu Uncut bulunaku olaba Uncut olaba ekintu ekipya ninga ekinyusu oba ekiwadde Uncut nze mukulaba okwange kwe kuba nti tuli professional tugezaako okuleeta obukugu obw'enjawulo tugezaako okuba nti tutumbula ebitone ebyaba musicians oba bannabitone mu Uganda okuba nti betutadde ku mwanjo y'ensonga lwaki of course esanyusa n'okusanyusa abantu abasinga balaba Uncut n'essanyu balinda HPR baagala okumanya kye ekigenda maaso buli lunaku so Uncut njagalera okwebaza aba producers ba presenters ne management yonna ya Sanyuka TV okuba nti program eno buli mwaka kumpi yekwata akati era tusuubira nti tujagenda maaso mutuzizaamu nnyo amaanyi abatulonze era tujagenda maaso okwongera okuteekamu ebirungo mu ngeri emu oba endala etubaweereze bulungi Ann Taylor of course ye muntu ayagala kyakola era bw'omulaba olabira ddala nti Ann Taylor ne banne bonna baweereza nabo kwega abapresenta afe bonna balungi naye okuba nti Ann Taylor asukkulumye kitusanyusa kubanga Ann Taylor ye muntu abantu kwe baagadde kasokedde joininga Sanyuka team yajja n'ebbugumu ly'amaanyi yajja ne level y'amaanyi era levo omutindo gwa gukumidde ddala waggulu ne ttiimu ye yonna era tulowooza nti abannayuganda okuba nti be basazeewo tujja kumuyozaayoza Ann Taylor nga ye omuntu okuba nti yalidde mbannaakendo naye tulowooza nti Ann Taylor abadde ne ttiimu ey'amaanyi ekoze naye emproducing ze of course ne co-producer we I mean co-presenter we omwami Kalera naye abadde mulungi nnyo era ndoza babadde baina you know competition ya maanyi nnyo naye mu bakyala okuba nti omukyala yalidde mu bannaakendo kitusanyusa kubanga naffe wano ku Next Media tu promoting nnyo abakyala naddala abakola ku TV aba promoting entertainment tuli musanyufu nnyo tumuyozaayoza naye ekyo kyonna kyongera okugatta ku kiri kyenjogedde nti Sanyuka TV ye TV bw'oyogera ku bya entertainment kati mu Uganda Sanyuka TV ewaddeyo okuba nti ejja okubikuleetera ate mu budde butereevu ate ng'ebisonsodde bulungi nnyo ng'ataddemu n'obukugu obw'enjawulo okulaba nti buli munnayuganda alaba entertainment n'addamu amaanyi n'afuna n'essanyu. Of course awards zino
zongedde kwa awards endala Next Media zefunye oba Sanyuka zefunye. Kino kyongera okulaga obwagazi bw'abantu ne n'obuvunaanyizibwa bwe tulaze ne n'okuba nti abantu bataddemu obwesige okuba nti fe bakutunuulira ng'aba bakulembedde. So fe kitwongeramu kituwa essanyu era kituwa essuubi nti bwe twongeramu amaanyi abantu bajja kwongera otwettanira, bajja kwongera okulaba Sanyuka TV. Era teri awadi ntono, buli awadi yonna gy'ofuna eba nnene. Era nze ndowooza nti kino kikulu nnyo eri abaweereza ba Sanyuka ne Next Media yonna okutwaliza awamu nti omulimu gwe tukola abantu bagulaba era bagusiima.